Obukulembeze bw'ekitundu ky'Entebbe okutuuka okugibwamu obwesige kiddiridde okulemererwa okuleeta ttiimu mu liigi y'eggwanga eyababinywera ey'omuzannyo guno. Sizoni ewedde nga beekwasa nti balina nsimbi wamu n'okulemererwa okuwa abawanguzi ebirabo byabwe mu mpaka ze bategese. Ekyasinze okutabula abakiise Mutabamiro Kono eyatudde ku Jebbike Hotel mu Kampala ng'abadde akubirizibwa Ssentebe w'ekibiina ekitwala omuzannyo guno mu ggwanga, Hussein Kalule, kwe kubanga n'abakungu okuva Entebbe tebalabiseeko abakiise abalala kye bayise okubayisaamu amaaso. Kati abakulira omuzannyo guno mu ggwanga bataddewo akakiiko ak'ekiseera nga keetegereza emirimu gy'omuzannyo guno mu kitundu ky'Entebbe ge balinda okulonda. So akakiiko kanoonyereza ekiseera kwetoola mu ttayimu paka we twasazeewo ne tugamba no ekimala disitulikiti eno keeyimirizibwe ekolebwe arrangement okufuna abo bennyini abategeera okutambuza omuzannyo mu disitulikiti y'Entebbe naye nga clubs gyeziri ate nga ziri registered ne Uganda Rugby Association. So okusinziira ku ssemateeka waffe tubasobola okutuyimiriza ate assembly ekomerera omusumaali ogusembayo. Tabamiro Kono yeetabiddwamu abakulembeze b'omuzannyo guno okuva mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo abasoba mu 10 okuva mu kiraabu 37 kwezo 4 ezeewandiisa. Abakulira omuzannyo guno era bayisizza disitulikiti endala 17 nga kati baweezezza disitulikiti 4 omuzannyo guno gye gumanyiddwa mu butongole nga baagala kukola federation bave mu association. N'ensonga ey'okusatu okulaba nga bammemba tubanjulira ebintu byaffe byonna nga tubitambuza omwaka n'ensonga endala nyingi zitukoonyeeko. Ono yeetabamiro Kono w'omulundi ogw'omukaaga mu kyanga kibiina kino kitandikibwawo eya emyaka 3.